byogera mu nzikiza bikuba ekisenge ne kikankana dudududududu. Mwasanga ina abayimbi abalala. Waliwo n'ebyajjira mu nnyonyi. Ebiki? Ebiki? Mbwe bye bigaba bugagga. Bijira mu helicopter. Mwe mugira bako waggulu oba mujuulira bulizi. Owulira ng'ennyonyi bwe yandivuze bw'onooba olina ekivulu w'ogenda okukola. Ng'ogenda okuyimba ng'ogula enkoko eyo. Bw'onootuuka wali ekitoogo ng'okola emikolo egyo ng'ogisuula ng'egenda nayo ng'epapaala mu kitoogo. Kati simanyi oba beekola ki. Era nagikola. Kuko yo wajigula bakuyisa ogenda oyimbe. Nokola emikolo ogiramiririzaako. Okwo gwe nsaba ompa omukisa. Nsaba ompa omukisa. Nsaba opapaale ne gy'onookoma okutambulira. N'endongo yange kye njagala egireki. Ekome. Paka bagiryako. Anaakulya yenna yanakimanya. Kati abayimbi be mwasanga waabalala baali kadongo kamuraga reggae. Kati gula solo zituwulira. Kwa eddogo bali simanyi bakuba akadongo kamu. Era baali ba bandi. Kituufu. Mwasangayo ba bandi. Katonda wange. Ndoza bana abalaga bo Illuminati nyanja. Baakuba oluyimba. Dogo libakutte. Ku makyalukera kwevuga aliko di TV yo nga TV nga buli lunaku ku ssaawa 4. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyanjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe. Oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku MRLife kwe tuli amanya bampita Rima Sam. Oba osobola okumpita mitani ku Bongo weewaawo nolwairo tukomyewo n'omukulu omuyimbi w'eggwanga. Mukama Katonda tukwebaza olw'otuwa obulamu n'amaanyi agakomawo nate. Gwe wekka gwe tumanyi bintu birave, tumanyi kuloga, tumanyi kukuba nsaasi, fuuwa mmindi, tumanyi gwe wekka. Bw'otuvaamu oba otugabudde wala, oba otusudde wala era oba otuwaddeyo tufe. Kubanga kyekituufu kati ate bwe tukuvaako tugende waani. Oya naatutegeera okusinga ggwe. Tumanyi ggwe bwe tusabye essaala zaffe ne zikuba ku bisenge ne zidda oba otuwaddewo omulabe sitaani atunyonke, atulye, atuwuute buva. Kale ku ggwe kwe twekutte tulina essuubi munda muli nti tuliwangula ensi kubanga kyewatusuubiza. Amanya Mamita Rima Sam oba mitani ku Bongo bakamanga abantu bana Bongo Charity Foundation. Tuli mu kuzimba somero ly'abaana baku luguudo bonna tubajjeyo tubuulire enjiri eriko ebikolwa tubatwaleka Mmengo. Gwe mukkiriza munnanga ali ezo tukwatirako kyonna ky'oyina tukozesa ebitone byaffe osiiga ebifaananyi art and craft tukusiiga nga bw'oli. Osobola tuwaayo akalimu ne tukusiigira omwagalwawo maama taata oba jjajja. Olwo akasente akava mu bisiige tukateeka direct ku ssomero. Twagala abaana tuzaale omugigi gwaffe tugwetandikire nga gumanyi Katonda, mubuulizi gwa njiri, gumanyi Bayibuli. Ng'abo abaana okuva mu 1996 awo be yatonda abo bwe bazaala abo ng'okusaba kyateeka ewaka, okusiiba n'okusoma sapule yatambulanga nju ku nju. So naffe twagala tuddemu twezimbire omulembe gwaffe, tulekerawo okukaabira abatategeera byaffe okutuyamba. Tubitegeera nnyo kuba tubiraba. Kakati nno ffe balina okuba ab'enjawulo okukyusa bye tutagala kulaba. Weewaawo gwe naawe agamba nti nze nandyagadde omwana wange abe member ku Bongo Charity Foundation. Tulina ka scholarship identity kakadde kamu n'ekitundu. Omwana oyo osobola omuleeta mu ssomero lino kati akasente ako katuyambeko okulimaliriza.
wabula katufuulira ddala bannamukago nti omwana we asoma okuva mu P1 paka mu P7 ng'ate bw'asoma ebyemikono. Scholarship identity eno ekoma ku myaka 18 ng'omwana asoma buli kimu. Matthew 5:16 ly'essomero lyokka erigenda okubaamu okusoma Bible nga subject era ng'etuulibwa n'ebibuuzo. Omwana ava mu P1 ng'asomera ddala Bible kitabo ku kitabo abuulira enjiri. Asoma kuva mu Genesis paka mu Revelation wonna kitabo ku kitabo paka mu P7 wadde nga kale talituula bibuuzo ebyo mu Piero ebya Bible naye ffe ekibuuzo ekyo ajatuuka mu P7 ng'akyakikolera ddala. Kakati twagala tutandike ebintu byaffe wabula nga bw'asoma ebyemikono bw'asoma okutunga okukuba ebifaananyi okwokya ebyuma welding njiji ebyo byonna bibumba bisuwa n'ebirala ne waggulu wa byonna nga bwateekebwa okuba omukulembeze w'ettendo. Gw'oli eyo oli mu kyombo kya Buwarabu omwana wamuleka eno tomanyi oba asoma bikutawaanya akadde kamu n'ekitundu kasasulira omwana agenda kuba mu kisulo mu ndabiri ekyasinza okuba ekika ekya waggulu ne mu nteekateeka ekyasinza okuba ekika ekya waggulu olwo n'asome paka mu P7 wabula kaadi eyeggwako nga n'emyaka 18 ne bw'aligenda mu siniya oba kali n'obugaa nti kati P7 emala kayiga ebyemikono okutunga bra kaadi ejja kumutwala paka ku myaka 18 weewaawo naawe osobola okuba nga olina ekimu kye eky'ekkumi ekyensinga ogamba nze enjiri njiwulidde siina mwana sibitegeera bulungi ebyo ebifaananyi naye nina emitwalo gwange gumu emitwalo 2 emitwalo 3 kanjibawe omulimu gugende mu maaso buli kaana akabonaabona kasome tukajje ku nguudo tukoye okulaba abaana abatawesa Katonda kitiibwa. Omukulu wanje gye baleko sebuma wejje kale mwana maama nsanyusa okuddamu okusinkana nange bwe nti onsanyuka nnyo buli lwonsuulira ku mwoyo era nyongera n'okwebaza Mukama kubanga singa siggwe naalibadde ntya. Era nyongera okwebaza Mukama kati waliwo ekigambo olumu kyewayogerako waliwo olumu twali tumala emboozi yasembayo kwolwo ne wemulugunyamu ku bantu abatagoberedde sitoole yange abalina kamera abalala n'ogamba nti bannange abalala balina fole ennene sitoole yaffe baagiraba naye tebaavaayo olw'ensonga nti bwe bajja ne bagiripira oba ne bagitandika nabo oba ne bagikola oba ne bajja gy'oli nti baba bawongedde nze amasannyalaze nti baba bawongedde ggwe amasannyalaze labongo nedda. Mukama Katonda yagaba amasannyalaze era agago yagakuwa ogalina kubanga osobola okuyamba omuntu abadde mu buzibu n'atandika okuvuunuka amaziga ge nali nkaaba luli olwaleero sisuubira kukola mboozi eno ng'eneevaamu amaziga okusinziira ku kyonkoledde era nga ndi mugumu nnyo nze njagala nkikugambire na mu kamera ng'eraba nga bonna balaba nti oyo Mukama Katonda liiso ddene kabaka wa bakabaka yakuba muntu tooki n'atandika okushayininga nti gwobeera omu nojja n'osokoolayo omuntu ali mu bwetaavu ali mu nnyinke ali mu nnaku agenda okusaanawo oba abadde asaanyeewo n'omuteeka mu nsi kati bw'omuteeka mu nsi mubeeramu malayika ziri be bantu abalina emyoyo egirumirirwa amangu nga Mukama Katonda ye yabawa endowooza eyo n'enzikiriza eyo ey'okulumirirwa era walaba embeera ebeetuuse ku muntu oba yonna erimu okutiisa ng'alina okuvaayo
nga kimukalakatako kuba kiba kyamutonderwa ali ekyo takikaka kati mu bantu bonna abali eyo oba mu nsi buli muntu wabeerawo amasannyalaze ge we gasonga n'akolera Katonda kyayagala n'asanyuka ate Katonda n'amwongereraawo n'amuweeraawo nga tekimukalakaseeko wabula nga ate kimukutteko era awaayo ayagala era nga Katonda bw'atyo bamusasula empeera ye era byonna nga bikulemberwa kukkiriza bw'ogattagatta gy'obeera oyise ne gy'otambulidde ne bw'oba oyambye ofuna amaanyi ne gakwongerayo mu lugendo lw'oba olaga n'ogamba olaba nvunse wali oguyinja guvudde eri ogubadde ogunene bannange Mukama nnyambye nze abadde takisobola kusituka nga ndi mu buvune neneekulula mpolampola oguyinja ogwo gugenza okutuuka mama nga nvuddewo gukubye ebbali naye ate olaba ntuuse ku toopu kati kanserengete era bwe naaserengeta era nja kumanya era waliyo ki waliyo Katonda era waliyo ojja kusanga era oluguudo olulala so mu mbeera eyo yonna nti Katonda bw'aba akusumuludde nakkuba mu tooki n'osokolayo omuntu nga wakushayininga aba ajja kushayininga weewaawo Katonda nga bw'okola oluyimba n'oluyimbira mu studio ng'oli ne producer omu oba ne manager wo abantu ne musooka dduwulira abantu basatu naye luva mu matu g'abo abasatu nga luliko Favor ne lulyoka lujja mu nsi ne lugifuula ekizibu ne lugiteeka ku bunkenke ababadde balwadde emitima ne badde engulu abadde alina stress n'alamuka kubanga music bulamu kati ekyokulabirako ng'ekyo nti ffe abayimbi era tuba balanzi tosobola kubeera wano nga tolina nsonga lwaki wooli era bwe baba bakuggyeewo wabeerawo ensonga lwaki bakuggyeewo kati okukkiriza kola bongo nze nzikiririza mu ekyo emirundi 10 kinne waakyo nti oli wakabi kitwala mu linnya lya Yesu. Zanda maani ono bwe twali tunyumya emboozi waliwo we twakoona abantu abatugoberera bakama baffe omanyi be tukolera ne baŋŋamba nti neddaawo yangu y'okuvaawo ebintu bye tubiwulira nnyo mu bayimbi bwe twali tuyitaayita mu mboozi eri eyali ey'ennaku amaziga wakoona ku byeddogo banga nti Zanda maani addemu atunyumizaawo yayitawo atya eddogo lyali litya bannange kituufu gyebi tubiwulira buulizi abayimbi kituufu bagendera ddala mu bintu bya Lucifer, Illuminati, Devo, Majini batambula nagwo mu misipi mu njuga baamu ne mbagamba naye oli baamutwalayo butwazi akati yabigendamu naye ne ŋŋamba nti engeri gye tuli nti bakama baffe batutumye nze ani aba n'omutwe omunene nga nja kukomayo wa legendale atubuulire olugendo olwo yaluwona ate oba yalutabaala ate era bamukomyawa weewaawo ogambye ensonga eyo olwaleero osazeewo tunyumye ku bintu ebyo tuyitekaawo abayimbi bakyogerakoko muganda wo omulokole wamubuulira amazima ng'olumbe lukulya nti bankema kanyi banyumiza emboozi y'essabo leero kubanga ebyaddala bye nalaba oba byenzize ndaba mu ssabo lugendo olutaggwa nti ebyessabo bakikukolera nekikola mu budde obwo nekimala nekifuluka byatandika bityo sabo kirasooka okgenda muzaama engeri bino byetwagala ebyokuyimba edda Mandi Tiger yali ajja emitiyana nga tukyali mitiyana okutandikira mu senior 4 eyo nga ndi mu senior 4 bwe natandika okgendamu ebyo bintu ate mukwano gwange yansikiriza era group influence emikwano mizibu si myangu mikwano mugyegendereze oba tugyegendereze ekintu nga tekikwatako ngewamwe teri mpewo ezo zemusamirira
oba ze basamirira ewammwe tolabye eyo essawa gye bakuziika ononooza biki gy'emiggo egitukubwa paka lwe tutegeera nze waffe era tewaliyo ssabo teririyo tewaliyo essabu terikola ki kaakati okutegeera nti genda mu kkubo ettuufu ntegedde mu bulwadde nti Mukama Katonda yakulembera buli kyonna kye boogera ku nsi ekikwatagana n'amaanyi ag'enjawulo. Mukama Katonda agaba omukka yazaala ye yatonda omuntu n'amuwa omukka n'aba n'eddoboozi nga muto n'akula n'ayogera. Si mwe muva oyo yatugamba samirira jjajjaawo, genda ku mmandwa, noonya obugagga, noonya okubeera sita. Nja kunsonyiwa, nja kwogera mpola mpola kuba mbadde nva kumira ddagala erya pressure. Kati waliwo lwempulira nga energy ntono, ojja kuntwalamu owamu, ojja kuwulira nga energy bwakendeeramu omanya nsikattiramu. Munnange nali mu form 4. Bino bye tugenda okukola ebibuuzo ebisembayo. Entertainment prefect. Saali entertainment prefect, nali assistant. Tugamba tuleeta ani ku Mityana Modern Secondary School. Kubanze nasomera ku masomero mangi era Mityana omwo. Saali wa kuzannya. Saali wa luki. Era ndowooza omuntu okufuuka ky'oli osooka kutoba oyita mu bintu bingi. Mukama bw'abanga yali yakutegekera n'osanga destination yo mu maaso, akuyisa mu bintu bingi eby'ensi eno n'olyoka otuuka ku ekyo ky'osuubira okufunamu essanyu. Ate ne wabaawo abatasobola oba Mungu bajjuludde ne batafuna ssanyu mu bulamu. Kale ebyo byonna okubimanya n'okubiyiga n'okubitegeera n'okuzuula byonna buli lw'ogenda ng'okula ng'obulamu Mukama abukuwadde osobola okwezuula. Tuli wano esifa muleetaani Mad Tiger, mtoto wa Afrika. waliwo ne solo disco nga tugisasula yakabi nno gireeta kuba ze ndongeza kubanga okuliziba Olanda abo baani nenga ffe tuli bana tunenga twagala byakabi olwokuba twagala nnyo okuyimba twegomba Batupac baani chaka nze gwe neegombanga. Mad Tiger ng'akubye obulamu bw'ensi tumuleeta atuyimbire ku pate yaffe.
kati ffe ne twekolamu omulimu kuba twakolanga empaka z'okuyimba ku ssomero. In groups in colors. Kati kwolwo twayita Madi Tiger ng'ajja okusala abasinze empaka bawangula ebiki ebirabo n'abasomesa baalimu, ssomero lyonna lyalimu. Ng'omukolo guteekebwa Madi Tiger ng'ayitibwa, sente ze twazimuwa. Kati nga nze ne mukwano gwange oyo, mukwano gwange yaŋŋamba erinnya lye baali bamuyita Apollo, mujjukira kuba gwe natandika naye okuyimba. Sobola mwerabira nga nkyali Mityana mu senior 4 gye nakomamu. Era we waali ne Weatherman omugenzi Mukama akumuze mirembe. Waliwo ne yambuuza ku bubaka nti Weatherman oyo muganda wo, ne mubuuza lwaki, nangamba nina ensonga, ne mugamba yali blood wange. Kale twatoba naye twakula naye lwakuba Mukama ye obulamu n'abukola ki n'amutwala gy'asinga gye tukolerera ffenna. Eyo Kama munnange weebale nnyo okutuwa obulamu n'okutuwa omukka. Era tusaba bulamu tutukire ku biruubirirwa byaffe naffe mu nsi eno tukyali walamu. Munnange mukwano gwange oyo naŋŋamba nti nnyo manyi tugende tuloge ggwe nno, abantu baloga, bw'ologa bikola. Bw'ologa bikola ki? Tuloge. Nangamba tuloge gwe va mu ebyo. Myaka esifo. Tegiba 21. Tuloge. Abazi ba 19. Tuloge. Namugamba nasooka kigaana. Benaddayo waka. Nempuliza music pa tulina olimba lwalagadi. Musamba abakyala bamu n'omuyiga okukuula tubateekemu ensimbi. Kugamba lwali lwalagadi oyo naye nga lwali lwashagi mu kusooka lwalagadi n'aluddamu. Kati olw'oluganda ffe nga twagala duyimba tukole bulungi tusinge. Tusinge mu competition. Kati bwe naddayo ne ndowooza nga bino bwe mbiyimba bwe mbiki. Kati olwo natuuka ne ngamba oba nkole mukwano gwange kye yaŋŋambye. Ne ngamba oba naye kansabe Katonda. Ne nsaba. Naye ate bwe nakolanga ne ngamba oba ŋŋende eri. Kati ne nziramu ne musinkana ne tunyumya emboozi ku ssomero biki. After all nekanga mugambye tugende kuba naye yantankulanga nnyo. Ne tugendayo. Tuyingire mu ssaba. Katwagenda mukazi yali mukadde. Ng'ali eyo wala bayitayo Babulera. Edda oba yafa n'okufa kati. Kazi nga bayingira oyingira munda kayumba kattaka. Asulamu yekka. Mwe muli ekyoto. Mwe muli ekiki? Ekyoto. Mwera mwasula. Mukadde naye nga bakutenderayo muki? Omulogo okukyalo. Kuba bamukulagirira. Nga n'okubuuza ku kyalo twagala nnyo okumanya nti wamaawo we tugenda waani. Awo wa musawo muganda. Ate ogenda otuukawo nga waliwo ne layini abantu batudde kafoomu. Onaavaayo n'obwaddayo omuganga, onaavaayo n'obwaddayo. Kati ng'akayumba ke kali eyo mu nsozi naye ng'okutuukayo munda eyo. Bannange kutambula kulaba okudda kunyumya. Munda nga waali wala. Ng'ennyumba ye esembayo ewali ensozi. Ewali kwega twatambula okutuuka ewooyo nga wabeera we wasembayo ewali olusozi. Ennyumba ye eriyo ku lusozi okusiga bw'otunula ekyanga kyererezi kyambuka ku lusozi. Ne ngamba ono omuntu abeerayo atya ng'ate mukyala mukadde.
nga mukadde ddala naye ng'abeerayo ogwo omu ng'ate twasanga ku kyalo bamuwano kaki twasangawo abaliwo nga tubalinda nga bayingira nga naffe tukiyesonseka isabo nga tuyingira maama twagala kusinga kubanga bw'obeera mwana muto obeera olina kyoyagala kyosinga okolaki kyofiirako era kyosaba twasaba kusinga tuziyitemu nga twetottolako amanya gange nze gundi nsoma ku ssomero bwe liti ne bwe liti naye tulinayo competition twagala kusinga batugambye ejjajja osobola tuwa amaanyi ne tuyimba ne tusinga ku ssomero baana basomero munnange baloga bava buto ogamba si kirungi omusonyiwa ekinywi banyumiza naye nga tebiba birungi oba okola ekintu kyotamanyi kubanga ewammwe tekibeerayo ononooza mukwano gwe yakusikiriza naye tonnamanya ate jjukira bulwobeera nga oli muto oba tomanyi ebyo byonna bijja bitambulirawo mukama yakuuma nange jjajja agamba bazzukulu amaloboozi gakyuka kakati mwagala kusinga yali mukazi musajja yali mukazi naye bibiri ebintu bwe bimutuukako ddoboozi likyuka mwagala kusinga ng'ateekawo omweso ng'akebera ng'agamba nabakuba nabuzibu naye bannammwe gye bali basinga abalina amaanyi abalina amagezi naye baba mwagala kusinga kale muleesa obuuma bwammeka muzze n'obujjo bwammeka mu ddoboozi eryo jjukira nkozesa omukka mungi saagala kwogeza mu njogera eyo naye mba njagala njogerereyo ddala ekifaananyi kiveeyo nga tumugamba jjajja tubadde tulinamu 1,100,000 abantu bameka babiri jiwo nze ne mukwano gwange kuba twali tuyimba babiri ate era yeyaŋŋambye nga ŋŋamba endala munaazireeta bwe munaasinga munampaaki nti jjajja simanyi kyonoba otusabye naye kyono tusabe nga tunaakisobola tujja kikola ki kikuwa kale mumweteme kye munaasobola agamba nti nze nja kusobola nkoko gwogamba nze nja kusobola nkoko seggwanga kusobola enkoko yose ogisonda n'ogikola ki n'ogigula ebirala nasobola kiyinza asoma kwegakale mwanga mu bwongo kyosobola nze kyadduka bwadduka ku nkoko nkwano gwange agamba jajja oba nze namuwaaki yabuuka maunaga nange enkoko kale buli omu ajja kundeetera enki enkoko nga addamu ng'akeberamu nga alina obudagala bwawo mu kajjo waliwo akajjo nga mulimu era amayinja naye nga gatukula nnyo nga gagira ki naye nga gali kajjaako mu mazzi nga mulina eddagala eryo n'ayolamu n'atumansuliza n'akwata n'akali akadagala akali mu kantu nayo n'atumansaako nagamba kale kati njagala kuba naaza tiyayogera bigambo bingi naga njakukola ki naye bwe tugenda emmanju bwe mba muvaayo temutunula maki mabega omu yagenda okukola ki kuba ffe twali era tusembyeyo tewaaliwo balala twatukawo basaawa nga zaali 8 oba 9
twakwata obudde kubanga omukolo gwali wa mukaaga lujja kati tusazeewo emikolo kitegera nga tulina okuwanguya tunali nasazeewo ne tukkiriza gamba abagamba mba muva eno temutunula mabega omala okunaaba tambula mukungujjo totunula emabega era n'oli yatugamba eyatulagirirayo kuba yatuwa ennamba y'omukyalo oyo omukyala n'atugamba bamujja temujja mulete engoye ez'okulekayo ki zetugendeddemu si ze twaddiramu zemugendera muzirekayo musaba eri gye tunaabidde era bwe twagenda mu kyalo obeera bute ayogera ebigambo bye eby'omukisa ebikusumulula n'akulamirizaako ebigambo ng'ebigambo ebyo bya buwangwa biveeyo mu bajjajja simanyiru abaana bano baagala kusinga mikisa esanga bagamba mikisa esangwa gwagala simanyi ki njagala mikisa mu baana bano njagala batutumuke mu bannaabwe njagala bayimbe basinge era njagala buli abalabako nga bayimba ng'akuba nduulu abafuuwa ensimbi saagala bannaabwe bayiteko njagala bye babakola ki baba bayitako n'abitulamirizaako n'atulira eddagala n'agamba kyuka otunula eri kati ko tuuse okutunula eyo toddamu kutunula maki genda mabega n'alituyira eddagala n'alituyira kati libeera asima ekinnya oba wansi wabeerayo nkati asima ekinnya n'ateekamu endagala kuba eddagala eryo lyalinga eriri mu kinnya ng'amazzi gava mu kinnya lyalinga eriri mu kinnya ye afuluma n'asooka n'agenda n'aliyenga n'asala endagala empya n'azibaalirirawo emulinnyako ne muli era amazzi gali galengera nga gava mu ndagala mpya naye nga mulimu eddagala eryo omuddo nga mubisi alitunaaza nayogera ebigambo ebyo byowulidde abagamba natugamba tumutunula eri temutunula ki mabega n'engoye muzireke ogenda mala tuuka wali eri ojjewo engoye zo ziri endala ozambale emanju wakayumba kaako mukungujjo nze gwe basookerako awejje era amanyi agambuuza naye ngamuwa n'alaamiriza nanaaza namansulira totunula mabega netuuka wali mulala ninyambala engoye zange omulala naddayo ne babimukola ne bamugamba ebibye era n'abyogera era n'oli n'alaamiriza bandi awo nga naye avuddeyo akomyeyo kati n'atugamba bwe mba mugenda temusiibula naye bwe bikolanga mukola ki muddanga eddala mukeere mulifuuwe ku makya ng'enjaga bwoti kola woti oliteeka wano nolitambuza n'ofuuwa ogamba njagala mikisa simanyi mikisa esangwa simanyi biki eddala n'aligamba lisuule ku muddo ng'ogenda ku ssomero ndozo kitegedde nti twaloga ddala omanyi lwaki nkunyumiriza bino kuba gwe obitandise ate mu senior for drop yange gye nakomamu era bwe nava nayingira kibuga nojja n'eddogo lyo saabalogo mawejje gwontadeko ate ogwo nange nga tulinda mikolo nga tubikola nga bwe babitulagiridde tetwasiibula nga tulinya booda wa booda yatutwala yatulinda twagendera ku booda nga batukankabula ebyokutusula ku benje ebyo nanga tetubimanyi bw'obeera mutofu oba bannaye mukama katonda ono byonna nga byo nane tubisuubira naye nga gye tugenze wala
kuwa boda boda oba yatusaba emitwalo 2 n'ekitundu wali wala oli ne tumuwa omutwalo 1 n'ekitundu abantu 2 mutadde mu bulogo ssente sente ezo bazaalina zaaki ozimanyi ziba zaali za ku ssomero nenziri cyangamu awo osobola okusinga era bwe twabigoberera omukadde we bye yatugamba lunaku ne lutuuka ne tuyimba yatuwaayo n'obulala obw'okuteeka wansi w'olulimi nga muyimba ku lunaku olwo akulaba oyimba telusituka tebyali tebiswaza buswaza ogenda otuuka okuyimba buba buggweredde bwaliwo emiringula era bayimbanga nga bayimba abalala nga naffe tulinze abaana be banyumirwa tulina ekyama kyaffe tetukyogera tulinda tugezese tulabe nze nalaba nemereddwa nensabamuko ku Mukama Katonda nagatta mukwano gwange nagamba nze sigenda kuki kubigatta njagala kulaba nga bayimba olwaffe nga lutuuka mu budde obwo nalinga neyita Maxes Junior nalinga neyitani Maxes Junior kati ng'oli mukwano gwange yeeyita Polo Banton era nga yagala nnyo okuba eddoboozi lya Buju Banton eryo erya Dikowa kati nga nze era njagala nnyo okuyimba erya voko tubala nakubanza eyo paati mbw abakyala bamu n'omwe muyiga kukuula tubateekemu ensimbi something like that so waliwo oluyimba olulala era olwali olwa Lagadi olwo waliwo omuzeeyi yaluyimba naye olwa Lagadi lwali lujja kuntwalira obudde ate njagala kubanyumiza bwe tutuuka nga tuyimba bannange njagala kujjukira luyimba olwo oluyimba olusagala lunve mu bwongo nandi lubayimbiddemu wano naye twayimba oluyimba sikulimba blenda oli kyana kyange njagala nze nkutwala obeere wange era sikulimba blenda oli kyana kyange njagala nze nkutwala obeere wange era something like that marujamwa Asha lwa Shaggy katoli mukwano gwange kuba party era kati yagikuba nga bw'olina okutambula nga bw'owulira my angel bw'olina okutambula kati nakuba mu ddoboozi eri eddene nze nga nkubalira eryekikyala eryali ettono eryo nga bw'oliwulidde netusinga jukira abajjanga bayimbanga omwomu muyimbe babiri fetuyimbe babiri dogo busamize bukola muyeyi nakundekeze nafunye ono mwana njagala mutwale tuzaale ne ku baana talali jukira nga obimbye ku ssomero nkutidde twalaba ng'agira bugiza ati mu birawuli bye anti alina ebirawuli bye tugenda okulengera ng'agira bugiza ati tugenda okulengera ng'agira bugiza ati tetugamba maama tukubye ate siwe njagala okupugukira ate bigende nengamba kanzi nenziramu okubuka emisimu eddogo lyali kuvuddeko anti olaba essanyu eringi nobanga ava ku lidimu omusamize yabaga ate mulina kubugumirira nnyo yagamba tokkyamuka muwangudde tuwangudde batusitula nakusomera nga wamanyi na had a girlfriend yasanyuka najja nansimulako n'akatambaala bakuyozaayoza naye nga tebamanyi gye twakoze eki temwajje maanyi mandwa ze zabayimbirako tebamanyi maroga madi tayiga omusazi w'empaka tayiga teyalinda omuzindalo nagukwatirawo eddogo limwambadde nagamba mujje madi tayiga musajja wa natukwata zenenyumireyo natuwanika emikono babiri nagamba sirina balala bentwala eddogo era bwe muyingiranga e Kampala musooka kunoonyazi Kirinyabugo
Madi Tiger okuva n'afuuka mukwano gwaffe era legendary waffe tumuyita jjajja. I respect him a lot. Olwo waliwo Paul Banton oyo, waliwo n'omulala bamuyitanga Shea Benz, olwo waliwo Weatherman, waliwo Jjajja Nana, waliwo ne Chosen Blood ku ssomero mu competition ezo bwe baalimu omugenzi Weatherman twabamegga bonna. Ozze wano mu Kampala omaze okuwangula. Era omugenzi n'agamba Zandaman mutukuba mutya n'agamba nti kale oba byebyo nze kati ngenda kugenda mbogopa era ngenda kunoonya Bobby Wine Firebase. Era ye n'akola olukwe ne Jjajja Nana ne bayingira ekibuga bwe batusooka okuyingira. Munnange omukisa gwabwe nawe gwakola kuba empaka ezo ffe twaziwangula batuwa emitwalo 10. Waliwo ne t-shirt ze twali tukoze nga ziriko winners nazo ne tuzambala ez'abawanguzi nati tunyumirwa. Omulubale mumutwalira enkoko twagitwala. Twagenda tugula enkoko ne tuzitwalayo. Tumwebaza ne tuga katuwa amagezi. Era saagala kuliisa kuba twali mu sadi tamu. Ngena kola yoneyo. Twali ino okubanga bamanya nti oli mu senior 4 ogenda kumalayo. Okuwangula okwo tujibale nti oli mu senior 4 first term. Okubaaniriza welcoming ki S4 kinani biki pate yakolebwa. Tiyali yayo nebwe bisemba tebyali bisemba sabikola. Sijja kulimba byo sabikola. Diddalulo ntandise. Tatula sifu. Omusawo oyo oba yatuwaki bayambaki yakutuninga obwongo we bajita agiteka mu tune ate saatabuka butabusi. Olwo kusomero mpangudde. Nze yali ali mu kisulo natandika okwewaggula okuva mu kisulo olwo njagala kuba ate kirabu waliyo kirabu audio Mityana. Olwo ntoloka ekiro ku ssomero ntandika okutoloka ku ssomero nekyali wange nekabukiriki obulala olubuweze ku ssomero twetegeka bagenda okutoloka ekiro mwetegeka misana musoma mu mind ekiro ki kutoloka ekiba kibe abawala mubasitula wanti annange muva ku ssomero lyemuvuddeko ne mugenda ate nga muyina okugenda omusitula aba Central College lyali lyakalina nawe tubasolese wali ba girlfriend kubanga ba girlfriend tetwabalinanga ku ssomero lyetusomera twalinga wakabi bu girlfriend olina bufuna ku ssomero ddala kubanga oli wakabi obu girlfriend okwo bubutwagala nnyo obwalinga butwagala nnyo naye nga twematira olwo kubanga bya stars tufuuse ba stars ngolwa amasomero amalala bwatutegedde kujjukira amasomero ezo bwe ebidongo essomero lya gundi lulya nti lyakubye n'abalala bajja olwo twali twakoze edderiki erinnya nafunye ba girlfriend ewaki kusomera eddala lyali lya Central College tulina okugenda tubasitule bo bali mu kalina kati tulina okwano baffe bo balina ennyama ennene munnange siikuliise abaana twabayisanga eyo nabo ne tukyakala nabo kwekyanga awo essomero ne balinzijako ne bantwala ku ddaaliyo ekiriyo kyeyo gye nekyangira Maddox bwe yayimbira oluyimba n'amagembe oliwa natoloka ku ssomero engoye nazirekayo kesi nazirekayo najjira muze nalimu nenzija e Kampala sadda Mityana gye banzaala okuva olwo mu bulwadde lwe nadda Mityana nti nembirako ewaka ne maama wange naye nayingira ekibuga era olwayingira ekibuga nentandika ensi ku luyimba lw'oyo Maddox Sematimba tovala mukwano gwange naye ndwawo musanga naye bwe twesanga tutuula ne tukwacca Maddox olimba ennyimba ze zandalula ebibuzo ne sibituula ebya senior ningamba kange n'ennyimbe nange nenyingira ekibuga ate ne bali bakwano bange bali bayingidde Weatherman ne Jjajja Nana bo bali batusooseeyo kati tugenda otuuka bwe twatuukira ku Firebase. Dogo fudde naye mu kyalo liyingidde naye ekibuga nyingidde nali ekibuga naye kasita wabireka eri mu kyalo kati
mukisa gwange kale oba gwali mukisa oba gwali kinenga nyingidde ekibuga saalwa kuba yali second term byatambula ko yandibadde nga second term ate we nechangira nenyingira ekibuga nkuyingira ekibuga Firebase bannafa aba weatherman ne jajjana nanga batuteekayo ne Bobby era natutegeera kwa Bobby waliwo ebiseera byajjiranga emityana naye yatutegeera era mu Firebase twalimu nange katufe nga tusinzira makindye okutabaala embeera nesooka nekalubamu neŋŋamba eno gye tuzze okuyimbira nga binene nga binene naye nkoze ntyo kujjuwala kati waliwo omukwano gwange oyo waliwo gwe najja naye nga ye yali mu senior 6 ng'agenda ku campus je namusanga site nga naye yayingira naye nga ate ye alina akazigo wakola ki kati ye yambezaawo yampa otulo anyaniriza nangamba kati noonyayo sente tukole wali akakioski ekibuye ak'obusimu netukola akakioski kati ate mukwano gwange yali amanyi ebyokukanika n'essimu nanjigiriza nimba nga nsobola okukanika obusimu ng'ate bwenyimba tandise music w'omu kibuga eddoko yakusena awo wengwira ku muyimbi kwesigenda kwogera netutabaala naye ebyobulogo bannaye ebyo nabyo bannange waddamu era wojja mu kibuga ate era waddamu ebyobulogo mwana wa maama Kampala mu budde bwe natuukirawo nga bw'otagenda gye baloga olaba twaloga tuli ku ssomero ate nga nyingidde ekibuga kati bwe nagwako oli ate n'abimbuulira nga naye alaga abimanyi nnyo mulogo fundu omuyimbi gwe wasanga eno ate nga naye wali era mukwano gwange yansendasenda kati ate nono n'abinyingiza buto nze nali manyi olowooza nti balya ennimi z'ente nze nali simanyi tebazirya nanaabako ebintu ebiddugala nga bwe noolaba amakovu omanyi amakovu gano ageekulula gano ekisungu ky'amakovu mbunoonya kufuna mikisa ebikovu nga babitadde emazzi ebikovu amazzi ago ag'ebikovu n'oganaaba ng'oli babikuŋŋaanya ne babikutera mu ddagala obinaabe muyimbi omusanga ye munene omuyimbi namusanga munene empola naye nze sagala kwogera banyaga bayimbi tetwogera manyi kubanga era bangi ne bensanzeeyo mu birogo mu kwerogoza bangi era bakyagendayo naye nze ekyawe nakikola ki nakivaamu olwakutandika atya tugende tutya mu ddogo tukole tutya waki tetugendayo anti yakugamba omuyimbi kwegamba obangeze ntya nti ng'oli anakusinza amagezi ayinza okugamba jjukira ffe tulimbibwalimbibwa kuba twabeera twagala okubeera abakabi agamba agoliko jjukira oli gwakusanga ng'ate yaŋŋamba nti gwe oliko lubaale oliko mpewozi wammwe likuba mweyana genda okole kino booti ne booti oba jangu tugende kutwale kakana nga akututte kati eyo gye yantwala osaba munzikiza byogera munzikiza byali byogera kituufu byogera munzikiza bikuba ekisenge nekikankana dudududududu mwasangayo n'abayimbi abalala waliwo n'ebyajjira mu nnyonyi ebiki ebiki mbwe ebyo ebigaba obugagga bijira mu helikopita mwe mugirabako waggulu oba mugiwulira buwulizi owulira ng'ennyonyi bwe yandivuze neeraninga mpola mpola ogenda okuwulira ng'ate oli amaloboozi gagamba mwebale mpola mpola mulaninge mutuule ku ttaka mutuule tubajje wala muzze kukola Vietnam Nigeria emboozi etandise muzze kukola twagala bana bafuuke emunyenye tinezaaka buli kyebakwatako kitambule kooli nagamba
twagala seddume wente omusawo asaba mmwe nze yannema okufuna ente nakati sigifunanga naye ndowooza ye yagifuna oli munno kuba bibyo bitambula bitambula bulungi kwali munange nga mugamba nti ffe jjajja tetukola ki tetulina seddume naye bwe tunaafuna tujja kukola ki tujja kulira tukolere ku bbanja otandika olukujjukujju lweri mu kyaleera omanyi byebyeno nanyumyanga naawe nangamba n'ekikuba nsiko temukireese musooke muddeyo oyo n'atugoba tebakuba mumpi kumalira bakulu budde mu balinyisiza ennyonyi bataddemu visa tugenda okuwulira ebintu ebyo ate muli tiketi muli mu byakigega jjukira munda mulimu omuntu gwe muyingiddemu naye n'ateekawo embugo ze azigatta munda omwo ne mukola enzikiza n'oba nga tolina katuli yadde n'aka k'osobola kulaba naye ng'oyingidde munda mu nnyumba mulimu empagi wakati egyetoolodde kitegeera eri ewalala ne bazibayo naye nga ssabo lya laawundi lirimu empagi wakati abagobye kati owulira bwe biba bigenda owulira ennyonyi era esimbula n'egenda kati bw'owulira ng'ewuliddeyo ng'ate owulira endege nga zigwa wansi nga zigwa tu kati endege zangwako n'enkuba emulanga olina omusajja n'agamba totya omusajja nannyini ssabo omusajja nannyini ssabo n'agamba totya abo bajjajjaawo jasi bakuwadde mukisa kuba obadde tolina ssente kati ogenda kudda ng'olina ssente era ebyaddala bwe nagenda bwe navaayo nagenda okuddayo nga nina ssente nafuna ssente seddume oli agireeseeyo guwaddayo kati nkomawo awo ekibuye mukwano gwa ye yali tamanyi oyo gwe tukola naye nkomawo tamanyi gye twalaze awo oli naye addayo ewuwe omuyimbi agenda ewuwe nange nzira ku byange simba wakati abayimbi be mwasangawo abalala baali kadongo kamuraga rege kati gwe nsolo zitubuulira kwa eddogo bali sibanyo bakuba akadongo kamu era baali babbandi kituufu mwasangayo babbandi katonda wange ndowooza bano abalaga bo be Illuminati nnyanja era balina gye balaga naye jjukira oluusi obeera tebaagala kulabisa munange nga tulifulumamu nga enzege bwe zingwira nga omusajja oli adda mu ddoboozi lye ddene ng'ayogera totya obabadde bajjajjawo bakuwadde obusima kuba wadde tolina ki kajja kati ono mulala tebaamukolako kuba ye yali antutte okitegeera kati nze bansabye ente sigirina n'ez'okuwaayo okebera nazo nali siziki naye ng'oli antwala mu kakasa kuba ye baali bamumanyi nga yagendagendawo ki dda tufulumayo kati omwami nampa eddagala awo nenginaaba ne tuvaayo mu lugendo ye yali azze nga agenze kukimayo bibi olwedde bye baali bamukolakolako dda agenda kukimayo obukimi biki kwebaza unafuna ddagala maanyi malala ofuukira abantu buzibu yamaani era nga muvaayo akugamba tolaba nze byange bwe bitambula tolaba nze byange bwe biri ate nga naawe obiraba bikola ki bitambula kale bakusendasendayo batyo n'oyingira nkomawo tuuka ekiseera nina okuddayo sente enfunyemu nga mukubira enamba ye nali njirina omusawo ndeete ki towaddayo na muyimbi oli awo yantuusizaayo byawedde ngamba gwe n'ensonga zo zigenda kuba nene naye ogenda kukola otya olinawo sente meka nga mugamba mbadde nafunyewo $5,000 ngamba kale wetagayo enkoko wetagayo enki enkoko osooka ofuneyo ko ku mukisa oguggulirwa otandika okulabwa mu bantu nga ndagirira nga ngenda njigulawo ekiwuye nga ninda lunaku nga lukya nga ngendayo eyo nga gye baziika Martin Yangume owoggula enkoko era yakulagirirawo oggula enkoko yandagirirawo genda ogule wano ne wano ewa Kibirige bizinesi teyali ye anti ono yantwalayo byonna bamanyiyo
okitegedde nze ngula bye baŋŋambye nga mbitwalayo. Omulubale yakulagirira enkoko omulubale yantuma nkoko nenjibuulira munywanyi wange nanga bagenda ogula enkoko bagendi kuli emikolo gikoleki gigwe saawukereza enkoko nagigula lwaggulo yasula ekaaba mu muzigo kumbe ogitwala mu ssabo kumbe ngituwala wa muganga gende kudetera mukisa nakava emityana nyingidde ekibuga otandise oddogo paati tufu fuludozi ate balunteereddeko nti bikola ate neritwasinga wawangula nawejje waabwe nange nankeera ku makia nga nenya taxis sameka 11 zezo sawa z'abalogo mwe bakeerera baba bagenda kukola mu wina baba basuubula ffe tugenda mirala kwata mizimu simanyi nga etambula ng'eyita muyiganga ng'egenda wali mumalirivu anti otabula notuuka ti nova n'olinya ate ne booda nikongerayo kati bwokeera omwangu yatta ekiba simanyi ennyonyi enkeze egira enkoko yo girina mukavuwera eri mu nkwawa omutwe oguyisizaamu teziira neefa negijja mu kibuga te negiza mu kyalo nange tutindize tutuuka eyo simanyi wayiganga ze sikyajjukira naye kuba ebyobulogo nabikola ki wabivaako nabivaako era abandaba mu nsonyi wabula mbanyumizako ku mboozi obujulizi bintu gyebiri mu nsi bwe ntuuka eyo nga nfuna booda nga enyongerawo wenina okulaga sawa namusangayo okumanya natuuka nga obudde butambuddeko natuuka nga essaawa ziwezenga mu 5 ng'era waliwo abasimbye layini abakusooseewo nga 5 abagawo naasaaga tujja kumusooka saagira mu ddogo bamayembe gannuma bw'omwana amayembe gamulumba ekiro alogota na misambwa baali baakedde dda nga mbalinda nga neeseetula kabaka foomu nga neeseetula paka lwe natuuka mpolampola emindi ewunya bafuwa emindi lyomumwa gwagala kuvaako waliwo abaana ababeerawo waliwo abakyala ababeerawo abaleeta amanda ebisolo webiri ente weziri embuzi weziri endiga weziri abatemulya babawa kuba eriyo nemmere bagikola ki bagifumba erimu munnyo bwe nawulira tebibaamu nange taimu yange ng'etuuka nga enkoko njiyingira enkoko njitwalayo omukulu nga muwa enkoko ye tajja nga agitwala ng'agikuyisaako agikuyisaako ku magulu go n'agikuyisaako paka ku mutwe n'amala n'agisuula eri negenda ng'epaapaala nagamba kati ojja kuleetayo endala eyo eyokubiri yo ojja gisuula mu kitoogo bw'onooba olina ekivulu wogenda okukola ng'ogenda okuyimba ng'ogula enkoko eyo bw'onootuuka wali ekitoogo ng'okola emikolo egyo ng'ogisuula ng'egenda nayo ng'epaapaala mu kitoogo kati simanyi oba ebeekola ki era nagikola kokoyo wagigula bakuyisa ogenda oyimbe n'okola emikolo ogiraamiririzaako okogwa ensaba ompa omukisa nsaba opaapaale gyonookoma okutambulira n'endongo yange gyenjagala egireki ekome paka bagiryako anaakulya yenna yanakimanya yanakaggyutuka anababba enkokoba ezewaani sanze enkoko etambula ogiwusa supu tomanyi kiyolidde nange enkoko epapala ng'egiraki ng'egenda nali ngenda na sandbeach nabugabo abantu bali bajjudde 226 zandamaani seso nina akayimba mama Farida bannange kaatabuka ne katandika okwekuba kokka ku mpewo likodi tv ng'ekakuba kokka okakasa mama Farida lwaki onnumya omutwe nze faali kabiri kaliiri nanyini kasuka nkoko yakolerawo enkoko mu kitoogo
Lozalwe yajirya tabanga yali muyimbi n'omubbaka amaanyi. Kugambye ngenda okuvaayo nga Dembe FM ekuba oluyimba. Wabaroga. Radio wachikuloga badyako bwabo mutuze. Aba bakuzi Bashiru. Bakuba oluyimba. Dogoli bakutte. Kumachalukera kwevuga aliko di TV yo nga TV nga buli lunaku kusaawa 4 nga lukera kusaawa sawa zezimu kategori ne mukubirako nonyereze yaluteekayo bali bamuyita Faizo ne mbuza Faizo bwe bale kuba luyimba lwange bwe bale kuba na mutima mulungi za talina sente no nyamba nangamba nanti nakolera playlist oluyimba lwo lulina okuvuga buli sawa 4 ne dakika 15 nanzibirako ne kiyama ati n'olugulu ne luddamu njakubira ddala gwe oyimba bulungi saba logo bakuwanya okuyimba ngamba we bali najjajje nkoko eriyo etambula zatukane ku Dembe FM nenkube simu wajjajja nemugamba jajja nkiraba nangamba katate nonya enkoko njala enjeru omutali kala yonna katate obere mwerufu buli kimunga bulomba kulaba kiki wesobolayo bagamba yazze era navaayo ko najjayo omutwe kuba onajjaawo Chameleone nafuuka ate mukwano gwange nantwalako ne Sudani mugere muyimbe koko njeru kasana jimalo jiwayo mubi bakubanga ebifulume mwagenaako kubalwa abayimbi era bemwesinkanangayo nga mmanyi ekyama kyamu oba mumanyi naye nga tolina byogera nga bamukwana kumbe mumanyi ekyama kyamu okuva ku ttale wofukira Seruganga oba owedde kati enkoko enjeru oddayaga nga tiyete enjeru ogizaayo yagikolerako mikologi enkoko enjeru eyo yonna gireka awo ewuwe era yagimpisaako yagiyisa agimasaako eddagala namana agimpisaako nayogera ebigambo kati oli mwerufu njagala bakulengerere wala buli mweru wenna buli kimu nga kya kale emu bwekuba kuyimba nga bakulabira mu kale eki kifaananyi kimu ozikasuse jamani twali kukwata nso binti ate kite ziriiko era Chameleone yangamako n'ekigambo nanga Zandamani nkwagala nnyo kubanga abantu bakwagala awo nakolera akayimba kwa Mama Farida ate we yalonkingira oluyimba lwa Shida za Dunia kati we natesingira amaanyi gange nti enkoko yakoze Chameleone yali alina concert ye ya Shida za Dunia nga yakava e Sudani we yagira n'embalasi tuliko eno gibategekera show ewono omusajja omusiramu yafa bagitani ekifo kye kyebbeeyi ennyo Equatorio waliwo ekirala ngaovudde Africana Chameleone we yateeka show ya Shida za Dunia oya testinga dogo balikola anti olwo njagala night za Chameleone zonna nziyimbako buli night ze wezibeerawo nkoko etabuse koko yatabuse naye nga kiyama sikiyogera toyogera kyama kyo emisala gino tebakusalasala kuno biyirizi ate bansala tugende otestinga ebyokumusala ebyo biri eyo mu maaso ebyo byonna babitusaalasalako ebyo wakyali embozi y'eddogo parliament giri mugimaliriza tutandika butandisi ate njala nagikomya kubanga oyo jjukira ava kumira buweke omwana wa Katonda katutandikira awo part 2 abayimbi babadde ki Katonda bamukola ki bannaye Katonda yakola ki abayimbi enkoko enjeru osudde ate mu luswalu bana abalondalonda enkoko bano oli asanze enkoko olidde ebitambo byotamanyi enkoko eyo yankolera nja gikunyumiza oba oguddako enkoko enjeru sikale mu part 2 mweraba